abatulaba tuli ku Prime Tower yenze Nyondo Rozet awabula nzo kubanga ate nkyalirako mukwano gwange ngenda kubanga mubanjulira mu bwangu ddala katugende tulabe emirimu gyakola mpola mpola gyakwasaganya era naye yali munnamawulire munnange oba ngambe nti munnamawulire munnange simanyi oba akyali naye nga bwe tugenda mpola mpola tugenda kubanga ate tumutuukako wakolera twogeremuko naye yaliko munnamawulire yakola ku TV ez'enjawulo naye twagala tumanye kati ali eno Dubai ebyamawulire yabivaamu oba akyabirimu so we wano wenyini kuba yangambye 27th floor and then 2702 we wano wenyini nyini so tugenda kubanga ate tumubuuza ku kansubire nti gyali yasomye wow mulengedde gyali so katugende mpola mpola munda tubeere nga tumubuuza akate abange masalame abange ndaba kuchimu kwa mama nga muli busy wala ibade sitegedde tukola mpola gamba wallahi tukola mpola tukola mpola chansa tukola baby girl ngonyirira ayina libwentyo kuchimu kwa nototya corona tujeko mas tuzijeko sagala kwogera njagala nkulabe bulungi njagala netegere yes ngalange nkwete aha ni fine ogamba ki jakijana obulamu bugamba ki obulamu bulungi emirimu gigamba ki emirimu mpola happy new year nakulaba mwaka guwedde kati bwogamba mwaka guwedde kibanga nti oba by the way kibanga ekibadde nti ekyemabega enyaate mwaka guwedde mwaka guwedde ne just mwezi ndi fine dia ng'olabika bulungi Jackie omusana watu musana gutusiwusamu omusana gwene Dubai gutusiwusamu n'olabika nenga still ero onyirira asogo wenna tulaba nkubuuzizaako era kankwagalize omwaka omujja gukubeere gwa mirembe kuba twakakutandika eno January so nsaba mu mwenna abana kusubscribinga ku Nyondo Media ate mugende mbatubereka mu subscribinga anatira mu sharing waka wafe aberenga atambula tukamba tu abenjawulo kuba tubatuusako stories nyingi ez'abaana tubatuusako businesses so no ensonga eyo beranga ate otufollowinga onako olwaleero nkyalidde ate mukwano gwange Jackie Jana kyema yabasinga mu mumanyi nze manyira Jackie Jana kuba we nali mugoberera enya lyalinga akozesa nenga tugenda kumanya manyaga amatuufu tumanyeko ku bulamu bwe kitonotono mpaka nakate sawa y'olwaleero kubanga ali wano Dubai akola ki so Jackie Jana wanzi amanya matufu gwani ngojeko Jackie Jana kuba kimanyo erikola bukozi sente terikola sente nalyo lyange nayo liryo ze Jackie Janat Jackie Janati kati salako kati netusigala Jana nenga manya gange agetika yenze nakate omuyovu nakate oba welira kisinte njovu chovola nakate omuyovu banakati babera bante yes abantu abasinga bamanya erinnya lyante but n'abenjovu balituma munjovu tuba bambejja bannakati omubala gwaffe gutuula kuffe gugamba gutya simba amasanga nakatajja abange okay so kubuzeko yakulaba mukwana ndaba ku Nyondo Media kubuzaako oli otya mukwano happy new year oli bulungi byokola bigamba bitya nsanyusa okubeera waneeno and kansuubire nti mugenda kunyumirwa naffe tunyumyemuko right okay so okusookera ddala nze nalinga nkufollowinga ku Delta TV later ine kulane ku baba nenga kuba walinako program gye wali okola abakyala bazira and then waliwo n'endala njagala nga bwendi naye program ezo zalinga zinyumira kuba nalinga nga nkufollowinga bwe nakusekana mu Uganda Convention I was so surprised ate kyanyumira ba mentally down to earth when nakubuzaako n'ensanyuka the way you welcomed me ngolinga nga nti yali andabyeko yali ammanyi I was so surprised. Nange nali ngamba mituze celeb. Sorry follower wange.
Naenda ba celebu nange. Nina mitinze celebu. Wenzo utebombeka. Wow, I'm so glad dear. Kati tugenda kusoka tuiteite mu katono nnyo kubanga by the way oli omu ku bakyala ba inspiring nganga. Thank you so much. Yes, I'm telling you the fact. Kuba gwe nalabanga bwetegeje bombekanga mu ngeje yogeranga mu kitegeera. So lwakuba nti nze ndimu chamu oli hype. Aha. Ne ugambanga nkutunya bwenti ne followinga so nali musanyufu nnyo. Ate kati abantu ngammwe mubera mwine experience mbambagala nnyo ensonga lwaki nakufula mukwano gwange ne nkusambere nga nkukyaliako okola tewali mu bino ndagirira mukama nyambye sikoze ekisigoze era ntu eri yabyanfuna kituufu Uganda umanyi living a life as a celebrity in Uganda kizibu. It's very hard. When osobola okusanga celebu waffe ng'atambula kukubo yes ali bibye naye Uganda anyway ne ba celebu bano bennyini abaloko aba Emirati nabo it's the same issue gye ba facing. You cannot walk on the streets ng'otambuza bigere obeera ku boda bakulengera oyambala obubi bakulengera ate Temani nange nali ntandise okufuuka celebu. Yeah, already you are. Sinali ntandise. Nga olinya taxi wali wabakubuuza nawe olinya taxi. Kakati olofuna otya program, ofuna otya idea eyo kujja ati wanene Dubai era wajja mwaka ki? Tugambe nti wano maze obbanga ki? Baiti gogeno jeans jake eyo Nyondo. Well, I've had several interviews na isibulira. Truth is, okuva Uganda sava Uganda nti nzija Dubai. That's the truth. Naja Uganda nga nzunga byange ngenda byange. Salemererwa ya search nti nalemererwa nedda. Naye nafuna ate proposal eye Dubai okuva eri mukwano gwange kati waliwo mukwano gwange bamuyita Kudra. Kudra ya connectinga ku mukwano gwe webityo. So nabako proposal gyatuyitira munga really kasente na kasente kwekali nga kirungi nga wanene Dubai so koleke ngeri gye wali ogenza obuddeyo wa Dubai oli mukuyitira muko buyitizi yes mukutulako waneeno nolyoka nafuna proposal ya Dubai ngeri juise nensalawo ngende Uganda nkome wanene Dubai ngeya wanate eri byali biwanvu the truth byali biwanvu naye nga maybe byali bijja kukola naye ate sejjusa yali nsi ki oba nkuyingidde nnyo najogerako ne bangamba tuddanga mukyogera yeah so bananyina kapaati kenyagala ataawo kubanga mbuuza bagamba behind a successful man there must be a woman, a hard-working woman, and behind a successful woman, vice versa. There is no man. But behind a successful man, there is always a woman. Behind a successful woman, there is no man. Gwe babuuze kati kankubuuze saawa eno otuse Dubai obulamu bwabeera butya watukirawo wabeera successful as in obulamu bwakwangwirirawo mu ntandikwa obulamu bwali buzibu nnyo things changed nti natuuka kinali nsuubira si kyekyaliwo from byensula anyway okuva ku byensula ku byendya ku weather buli kimu kyakyuka ku mikwano ku bantu betwali tumanyi everything changed. Dubai abantu bekyusa, Dubai abantu bakyawa, Dubai abantu banyigira abantu nga tewali nsonga, Dubai abantu babba bannaabwe nnyo n'amaanyi mbadde saagala kikozesa ekyo kimanyi bafera kanjigambe mu kufera bangi wanene banagana bakyuse mukama mulungi nti omanyi nja kugambako ekintu kimu nti buli wobeera nga weeyisizaako bulungi ate awali abakukyaye n'abakwagala bebakola ki bwe bava so nafuna emikwano egyanyimirirawo nafuna emikwano abafuuka eŋŋanda ne banyambako ne bankwatirako wano naye things weren't easy. Okay, gwe atulaba ali ku Nyondo Media eyenze Nyondo Rozet nateera nyongera okwaniriza kweno show ale tukyagendera ddala maaso so wenaze okuba nga ate nkyalirako Jackie ku office ye era naze n'ebirowoozo byadde bibiri nga tumaze okukola
eyafate tubenga ate era tugendako nesho endala ekwatagana ku baana bano naddala bana baduka mu biyumba naddala bana bali wano kudunga babondabonda so gwe natulaba omanyi sometimes kibeera si kintu kirungi okuwuliriza ku side emu onakulya side ndala bagamba nti tosalanga gwakawala nga onakuwuliriza gwakaki gwakalenzi so eva mbadde nga nzija nesuriza abaana baneeno kubanga omwana wajja nakuyitiramu ebeera gyayitamu of course nogamba yeetagiddwa kuyambibwa atya then mbaga mukola life story gye bamukoze naye waba ayagala kudda wakanadde waka abala kufuna mulimu abavayo ne baba nga bakola ki nga bamuyambako naye ate beevuma ba agency abo ababaleeta oba abo babafunira emirimu waneeno era boogera ebigambo bingi nnyo bwena ku TikTok babeera bayomba weba baze gy'oli bakugamba byanjawulo so n'olwensonga eyo kiba kiri nnyo nga litulizako ku side enki endala kubanga aba agents wano bangi era abaana bangi bakola ki babakuba oba babeevuma so olunaku olwaleero ndi ne Jackie agenda okubanga ate gwe tutayitamu nako olunaku olwaleero so gwe nzija okukomako eka kubanga si eka yali wanaleeta abaana ewa Dubai so tugenda kubanga tufuna n'abantu ab'enjawulo baagents ab'enjawulo wano nawaali tuli ate nabo boogerako kinyabo tusanyisa okulaba kale nange nsanyisa okulaba jebaleko anti nateera guno omundi gwakobiri nateera naawe jebaleko era weyongera okubanga toyanirizo yakulaba omuvuzeeko tokowa nkwaniriza nnyo omukwano gwange gwe andaba ndi musanyufu nateera okubeera wano okwogera ku nsonga eno enkulu ensonga eno nkulu nnyo so gwe natulaba subscribinga ate onyige n'akade kubanga this is very very important gwe nali e Uganda oba oli luddawa obeere nga weyungako ku sheeno ate olabe ebigenda mu maaso agents bangi bakubwa bebayita abaana okubonaabona ne Dubai bebayita abaana okwetunda bebayita abaana okusula ku union bebayita abaana okubundabunda so nakolo lwaleero twagala tetulyako ku side endala y'aba agent bo bagamba ki eri abaana abo so mukwano ntandise naawe nakolo lwaleero kubanga mbadde nfuna stories ez'abaana baneeno bali abaana betusinkanye babo bazadde babo tebalina wakusula bali ku unioni nenga wana omubuuza ensonga agamba kimu agent yavaako ekintu kineeno so nga mbadde nyina okubanga ate ntwala obuvunaanyizibwa nzije nga mpitayitamu ku agents n'abakkiriza n'abako kya sharinga naffe tumanyeko ku weakness y'abaana baneeno bwe bali 100% right oba nabo balina ensobi so tunuza katutandikiraawo abaana baneeno okay nze omanyi Rozet nja kubeera side bbiri ekituufu kiri nti naffe ba agent ne ba agents siri agent nze ndi office oli office ne ba agent tebatudde n'abaana nabo twawuliremu ko wakati awo agent yaliwa agent yono kati olaba ddira wa wettaka e Uganda kati gwebayita bloka kati ne mu mirimu mulimu ba bloka ddala business ezebweru yes beba agent ye muntu akconnectinga ku office naye nga ye talina office abeerawo makati go between nedda nze ndi wa office yes naye nga mmanyi ba agent kubanga nkola nabo ababi n'abalungi and ekirala Nyondo kyotamanyi nti Dubai oba UAE twakikyusamu tugezaako kujjawo embeera yembi ebadde mu ba agent ne tukola group association y'aba agents bonna abaleeta abaana mu UAE oba n'abatambuza abaana mu UAE so tugezaako breaking kino era woba oyagala okufuna ba agent njabba kufunira okay awuja kunyambako banfuniremoko nabo tubeere nga tunyumyanyumyamuko tulabe mwene ensonga tugitemeeteme kakati si bantu babi kakati abaana babasimbyemu nnyo olunwe ng'ogenze ku TikTok ng'ogenze ku Facebook ng'ogenze wane ku interviews zetukola babasimbyemu nnyo oluseke lwaki abaana abo mubayitira okubonaabona akange tonakalaba akako bade sinema kakugamba nakalabako by the way Jackie banji nyo aba office aba agency banji nyo mbirabe mu TikTok nawe nakalabako ne kaseving amasimu yange nkokola bankuba dda nkalina naye nga ensonga chirachi abana abantu temutukiza bimtekedwa kwa nawe ngate babunda bunzi kati kankubuleko Nyondo omwana ali wano ngali ku street twabula abaana bano ba mirundi ebiri ku street eko waliwo omwana ali ku street eyo nakugamba bandeka ku airport oyo agent aba mubi asula omwana ku airport ne omwana ajja kugamba ndi ku street bandeeta ne banfunira omulimu gwe nagenda okukola nennemesebwa agent n'atanfaako nansula ku street
oyo mwana mwebuuzeeko ddamu omubuuze bulungi ti agent oyo okusuula ku street yakikola atya yakusuulako busuuzi wakola otya kubanga n'abaana betudiringiramu Nyondo si bangu wano tukimanyi bulungi nnyo nti tulina amateeka ge tutambulira nze waliwo omwana eyankubira recently nangamba video yali ku social media Jackie batugambye okwata passport z'abaana biki ne mubuuza mukwano okola mulimu ki nangamba nkola mu company ne mugamba okolamu nga skilled professional oba non-skilled nangamba skilled ne mugamba bokozesa wansi kubanga skilled yena professionally ali skilled abeerako ne bakozesa wansi bokozesa wansi ba non-skilled muba passport zammwe tinedda lwaki nti etteeka litugamba non-skilled passports tuzitereka mu office for security tuzitereka ku office ne mugamba etteeka likwata ku mmweka office ya Jackie teririmu lina kwata ku office z'abazungu baarabu ez'abafirika tezina kubaamu ekyo kati ante nkitegedde bye. So this is the problem nti abaana bali ku street babatomeza obotegeera they deceive to them and they are very naive nti bo bakkiriza buli kibagambibwa ba agents balimu babika bibiri agent omubi ye agent akubira omwana esimu namugamba dduka mu kiyumba nga tolina passport ojje nkufunira omulimu kati ate abo bebaagala bebatuufu kale olaba nze agent yaŋŋambye ajja kunfunira omulimu naye nga tasoose kubuuza wayingira otya ekiyumba ekyo naye nga akugamba va mu nnyumba ojje nkufunira omulimu ate passport oba gibalekere kati abo ba agent be batuufu abatali babbi eyamuleeta mu kiyumba ng'amusasudde akakadde kamu kitundu oyo mubi nnyo mubbi oba otegeera ekintu ekyo simanyi oba nkinyonyole nti okitegeera abaana abo ava e Uganda ng'agambye ngenda kukola omulimu gwonna gwompadde ngenda kukola ogenda kukola mu nnyumba. I think since 2017 tuwulira emboozi z'amayumba e Uganda social media ku TV ku radio babyogera ono yafiiridde mu kiyumba ono yabadde akola buwalabu na emmotoka n'emukoona ono bakama be baamukuba yagongobala. We've had those stories e Uganda ku radio ku TV mu mpapula z'amawulire ne ku social media since I think 2017 if I'm right. Omwana 2020 oba 2019 akeera kumakya n'agamba ayagala kujja mu kiyumba kya Mwarabu e Uganda ne bamusaba akakadde kamu oba obukadde kamu kitundu oba bubiri n'abunoonya n'abuwaayo ne bamubuuza ogenda kukola mulimu ki ngenda mu kiyumba era ngenda kukola buli kimu n'atuuka wano ne bamuggyako essimu mu accommodation nafuna kwayogera mu accommodation mwali talina simu ne nafuna gyayogererako mu accommodation yo gye batamuggyako kwegamba like ana agera mu kiyumba kya Muwarabu ne nawe ku ssente ezo lwaki ate abeera banamuleetera bwerere oli naye akola mulimu agent Nyondo oteekamu amafuta oteekamu airtime yes simanyi mulimu gwo gukola kubanga tonsabye sente simanyi okikola it might be a passion but you invest in it and there is a point wogamba nti either Facebook ensasula oba YouTube ensasula I get some little money out of it but osobola kukola kintu kyabwerere oba nagenda okukwata gundi anampaayo amafuta nze kankole passion yange ntuuse obaka eri abantu naye amafuta bajja covering right omwana ate ng'olina omulimu gwo ebbali oguli official gwokola gwofunamu ki sente omwana agenda kukola bwa agent agenda kuleeta abantu beeru yakozesa amagezi ge n'anoonya kampuni ng'eya Jackie etwala abaana mu biyumba Jackie amugambye nze wompa omwana ngenda mugulira visa ngenda musasulira tiketi musasulire ez'okukisaawe kye Uganda musasulireko ne coronage ebisigadde bibyo nja kuwaayo n'emitwalo 3 nga connection fee mwana oyo ng'osuubira n'akolera emitwalo 3 gokka bw'ogenda kukola ebweru emyaka egi ebiri si togenda toli kizigo nti buli mwezi onodda n'ogula myaka ebiri ogenda togenda kuddamu mutunuulira kituufu ogenda kolera emitwalo 8 buli mwezi emyaka ebiri ze sente meka awamu
ziba nyingi. Of course naye alina okufunako ezimala akite. Agenda funa abantu bameka buli lunaku. Kituufu. Wabamanya nti ajja kujjako akamu ekitundu oba obubiri. Afuna abalala nga wayiseewo omwezi afuneyo babiri. Aba akola. Fenda tuliwo okugaggawala. Okay, kati nga otuvuddewo nga tweyongedde ku point eno. Abaana bano webeevumira ennyo ba agency. Yes, kubanga ogambye waliwo ba agents abalungi, waliwo n'abalala baki abakyamu. So kati omwana singa aba agenze ngeza bugeza mu nnyumba afuniddeyo ebizibu ebikitali kimu ba bibiri okiraba kubanga omwana agenda kugamba Rozet nagenda mu nnyumba nga njagala okola naye okutuuka mu nnyumba eri nga mulimu omwana zolo naye ng'omwana oyo zolo aba akola ki ansumbuwa naye nga bwe ngambako bazadde be tebakikola ki tebakikkiriza kyokka mutya nkitya kubanga esitoli nali njiwulidde kwadde saagikola naye nkitya nkola ki mbeera ntya buli kadde ekizibu kyokola kyokuntuwako ne buli bwenkubira omuntu eyandeta wano eno wala yangamba nti sagala kola ki sagala kola si abaana bacomplaini nga babeera mu biyumba eyo ne bafuna obuzi obutali bumu babumeka naye babeera mu nyumba eyo nga bakola ne bakubira abaana okuba nti babeera bamaze okukwata sente bazikola ki nebaziteeka mu nsawo tebaagala kusesema tebaagala kuzza omwana n'afuna ebizibu mu nyumba eyo mpaka wekimunyigiriza n'atuka okuba ng'akola ki ng'afuluma n'adduka n'alekayo pasipoti n'asevingamu obulamu. Kansooke nkusala ekirimi. Omwana oyo aba yayita mu office e Dubai ne wano yayita mu office okugenda mu nyumba eyo oba agent yamutwala mu nyumba. Bonna waliwo abatwalibwa agent direct. Waliwo n'abayita mu kimu office nenga kati nze njaga sijja kwogerera ku baana bayita mu ba agent direct kubanga ekyo tukivumirira. How can you go in a house nga tolina contract? Nga gyogenda tebakoze contract toyise mu makubo oba oyise mu makubo makyamu. That is human trafficking. Oba oyise mu makubo makyamu. So ekizibu kyonna ky'oba ofunyeeyo oba wakkiriza. Kubanga wasalawo okuyita makubo makyamu. But omwana gwe baleese ku office ne bakuleeta office n'ekutwala kati kankubuleko Rozet omuwalabu ye muntu akyasinza okubeera professional. Ti omuwalabu akuba essimu ku office n'agamba nina zola aba basatu nina abaana bange tebabayita bazolo bo balina erinnya eddungi lye babayita nina abaana bange batategeera aba njagala omuntu nga naasobola okukola ki obbalabirira era n'omwana gw'otwalayo omubuuza onoolabirira zolo kyogamba buli omwakyogera mwakikola bwatu buli mwala office buli office tebakikulimba ate era buli mwala bwakyogera yes mukwano ono omwana yanyumizawo nga namugamba wagendayo ng'okimanyi yagendayo takimanyi the question is ekyo kyenkubuuziza Rozet yayita mu ki yayita mu office yayita agent yamutwala mutwazi office teyamugamba yagamba omwana tebamugamba office teyamugamba nti ogenda kukola zolo yagenda ngagera kola mirimo gyawaka nga mirimo gyawaka wali yalabirira zolo mulimu zolo mu nyumba nga wali walabirira zolo banga temwali mu mwana mulala office yagikubira era yakubira office yennyini oba yakubira agent yakubira office yennyini n'abagamba waliwo zolo sijja musobola office netamukomyawo bwato bwe yaŋŋamba yenga ye kubanga yampiza bweza message era gyali mbadde nsaba tusinkana omwana oyo atunnyonnyola emboozi eyo naye Rozet wenaggwera ojja kuwulira nze wama office simanyi sirina contacts zaayo ate nekya office olulimi lweyogera si lwenjogera ate ekirala kati kankubira wano omuwala oba tookole akubuuza onookola tookole wano UAE gyenja okwogerako yokka onookola tookole the moment wogambira omuwalabu sijja kukola the first thing kyakola motoka kuvuga kuza ku office omanyi lwaki bakukomyawo ku office wano amateeka agatufuga office tugaba 2 years guarantee in which way omwana batayagala kukola adduse omuwalabu takola loss ezizo zimuddiza nga we yazikuwadde mateeka ga ggwanga lyonna sinti kiri mu office emu teeka banga ki egundi banga ki erigwerako omwana abeera ng'ali mikono gyamwalo nga takyavunanyizibwa ku office talina 2 years guarantee It is visa. Kati ekintu ekyo abaana bayitha we bakifuniramu ensobi. Ekintu ekyo kiriwo ekiti amateeka ga wano tulina amateeka ga mirundi ebiri. Labor laws ne domestic worker law.
ganjawulo. Labor laws zigaba annual leave, zigaba omuntu alina kola 6 days in a week, alina kola 8 hours. Ochegera. Ne mu domestic law omwana alina kubanga akola 12 hours. Mu domestic law omwana tabeera alina kola afuna rest throughout a week. Afuna just rest. Day off for fuluma nedda. Afuna just rest hours. Mu domestic workers law contract ebaya 2 years. Guarantee ebaya 2 years. Only probation period jebabala, that is probatory to visa expenses 6 months. Probation ya visa expense ya 6 months. Yoka. Omanyi lwaki bakikola bwe batyo? Company hiring omukozi temugula. Company eranga interviews ne mugenda ne mukola interviews wajja otya wano gwomanyi. Noyita nekuwa omulimu. Domestic worker wano mateeka gaawo client has to pay for everything atisasula office. Kati omwana wogamba nti toyagala kola, office has to refund that money nefuna wekuteeka ewalala. Kubanga mu mateeka ga wano office ekkirizibwa okutunda omwana in more than 5 houses as long as ali willing okukola. Nsobola okujja mu nyumba eno ne nkutwala mu ndala ne nkutunda mu ndala as long as ogenzeeyo. Client ali entitled to their money. Nekati omwana ono bw'omutwala mu nyumba esooka neegana n'eyokubiri n'eyokusatu n'eyokuna n'eyokutaano mukuba ku nyumba meka muluka nyumba zemukomako ne mugamba kisinziira ku kizibu kivaawa. Truth is Omwalabu si mwangu ng'omuntu. Waliwo ennyumba enzibu. Omwana n'akunyonyola obuzibu n'omuwuliriza n'omuwoloko n'akunyonyola ng'olabira ddala omwana ye mutuufu. Omwana n'omutwala mu nnyumba endala n'atuukayo. Omanyi the funny part, omwana tasobola kuva mu nyumba emu lwa butamuwa mmere. Nagenda mu nyumba ey'okubiri lwa butamuwa mmere. Nadda mu nyumba ey'okusatu ng'era tebamuwa mmere. It is very hard. Sikirabangayo in my line of work. Naye ate kyangu nnyo omwana ogenda mu nyumba esooka omuloko n'agamba ali silo. Nadda mu nyumba ey'okubiri omuloko n'agamba ali silo. Nadda mu y'okusatu omuloko era n'agamba omwana ali silo. Si nature. Mugana nge fena twali slow Rozet. Truth is pesi je twakolerangamu ebintu ewaka si je tukoleramu wano. Rozet okubano sho n'okubali sho nga toyina okugenda ku mulimu ng'olina ebyokukola ewaka. You do all that. Uganda alio bikola woto. No. This is a developed country, si Uganda. So tetujja kweyisanga abali ewaka nedda kino kyeyo. Oyina okukyeteekamu. Oyina okukyeteekamu n'omanya nti kati wano ndi ku kyeyo nkola. N'abaana ayagala wajjaano bamuyisenga queen. Nga abadde ayoza ebintu ku ssaawa 8 ne wana abyoze ku 8. Kati abaana boogerako ki abali eyo ku union abasula okwo abagamba nti agents babi the worst people. Omwana akeera ku makya n'agamba agent mubi atuwa erinnya lya agent we tutuule ne agent tugule ticket tumuze Uganda. Agent waba ye mubi. Lwaki omwana abeera wano wabonaabonera Rozet? Lwaki bamumuze Uganda nga yava Uganda nga yagala kujja no ayingire waba yajja kukola kiyumba nga basayininga kukola kiyumba tumuze mu kiyumba webirinze it's free of charge kubanga of course mbatundayo. Why do I have to charge them for omwana ayambibwa ati asinga balageze mu nyumba y'omuloko natakolebwa visa ne batagimukolera? Of course office ye no following up only na government kubanga agent toyina maanyi twasayininga ko contract na Mwalabu naye office ina contract no Mwalabu mu contract katinge ya office yange Mwalabu ayina okola visa within 15 days okitegeera naye sibona nti bajja kituukiriza and of course nabo bantu asobola ofuna mu shortage ya sente barwaza bafiirwa so omuntu akunnyonnyola embeera n'omanya ngeri gy'omukola ki mu handlinga naye ate bamala ne bazikola naye abaana baddukayo ekyo nakyo kirala Omwalabu akugamba kati nataddeyo application yadduse nawonye n'okukola visa onoomuddamu ki nga yadduse reason of running omukazi aboggola nnyo you were here ne batukubira essimu omwana atuwadde reason of not wanting to work ki yahavuka emirimu mingi agabye emirimu mingi ennyumba eyo gyaliyo nina omuwala wange yakamalako contract yagikolamu n'agikola yasooka n'agikolamu bwomu for 5 months bamuyita Smile ali Uganda kati
yagikola mu bwogu for 5 months ne balyoka baleeta abakozi abalala and she never complained about hard work. Kati ona complaining about hard work amubuuziza muli abakozi bameka wakagambye bameka bali basatu yewo okusatu akirininga ebisenge bimeka 5 Uganda tetukirininga bisenge 5 adenga tulina bisimuza mugongo tukawansi ne tubisimula she's complaining about 5 rooms za cleaning abana bali ebweru bana ne bakyasinza okunnuma banene wabweru abana bagamba ki abali street abali wabweru tibalina milimo visa ziweddeko babondabona wano nawali message kijoyina eri abana abo era bagamba nti ba agents muli babi ekigenze wala offices bevimaze offices nekyala bagamba nti aba office bali asente za abana omwana ayinza okubeera nga ali mu nyumba akola bwabera mu nyumba nakola oboli awo nga tibana nkwasoma myezi ngesa to myezi ena kati ne bafuna okobozi nabanga komezebwa mu office wakoma mu office teri mwana ali angambe konti bali bakutesendeza omwana bazimusaninga ne bazimuwa ngate oli abazi nakola kibakama ba sponsors bagende bakati basasula mu office naye ate bano sponsor we na sasula mu office ate kiriyo anyway sikimanyi sijja gamba nti tekiriyo ffe tetukiina omwana waba akoze omwezi 2-3 ewa mukama we tugamba mukama we sasula omwana sente omwana era wakomawo mu office ng'ali wakola office zisasula abaana sente bannange I've seen very many offices zisasula abaana sente omwana ayogera ekyo ye mwana ava mu nyumba ya mukama wa maze myezi 3 takola ki tasasula olutuka ku office ne bamubuuza kati tunonye nyumba endala kubanga usually mukama we waba maze myezi 3 ena tamusasula manyi wa mugamba go the office will pay you yena agamba office I no longer want any other maid sente ze muina musasuleko omwana oyo endala muzikole ki muzinzirize which is okay kati office yo kyebesigadde okukola kunonyeza client omulala akwate centers bawe bakusasuleko salalewe bazeyezani ez'omwalabu kubanga akasente baba akakozesa dda okitegeera kati omwana n'alyoka agamba office nze sikyayagala kukola ngenda remember nagambye mu ntandikwa office yataddemu visa yataddemu ticket yataddemu eza ekisaawe ebiseera ebyo corona tetujja mwogerako nnyo yakatandika yataddemu ez'okukisaawe roughly office yakutaddemu obukadde 2.5 and you hear saying okozeyo emyezi 5 ogamba saagala kukola ki kudda mu nyumba njaga genda nze kweyiya it is okay Rozet oyagala kweyiya kwata sente ze nakuteekamu ozinzirize nange nsasula mmanja bara ngambye toziyina nazo oyagala nkuwa omusaala gwo gwokoledde emyezi 3 gwobeera nze ozisasula ozimuwa kati omusango oyo ku street agamba atya nti bazinsasula okay go ena tulaba tukyagenda ddala maaso so buli muntu abeera ne weakness ye tajja kuvayo kubanga akola ki ng'ayogera nti omwana onamusanga wabweru n'omubuuza ki ekyabaawo tajja kubula ekiki kye yakola kituufu naye ate ajja kubanga atanishinga linnya lyo yakola ki eyamuwa omulimu so kya bugunjufu nnyo oba kiba kirungi nnyo noba nga ate ofunako ne ku paati endala nga bwezo nakola olwaleero era nga njagendako mu offices ez'enjawulo tugendeko nawa mu abaana bali mu biyumba abakola baana bangi ababasiriwaza kaŋŋambe nti oba okubasiriwaza ababawabya ne baagenti ne baana bannamwe nti ajangu tugende tubeere mu bed space gyafuna emirimu mujje tweyiye mu ngeri bwetyo babwe ate nogera okutuuka wabweru embeera nekola ki negana ate omala okugaya ye novayo nogamba bana agent yo yantwala mu nyumba ate nansulawo passport yange ate nga passport govule gwokoze eki gwogirese ate oboli awo atobaddewo nakikuganye kukola wabula ngo yala kufuna kulamu bwaki babanyonyola abaana bali ebweru babagamba tusule no bed space osula ne bwoyagala tusule no bed space okola lwoyagala nze nina omwana recently bana bakozi bange bebayinza okugamba benkola nabo bebayinza okugamba yatugamba njagala genda bweru netumwemba okay oyinayo plan you know nze mukama yampa mu kiri nti I'm a counselor anyway I sit down with someone nenjogera naye ng'omuntu nemubuuza oyinayo plan kyebweru gyogenda mukwano bamuyita Angela I'm sorry to speak names nimwe Angela oyina plan kyebweru mbo wale mukwano gwange yangambye tugende tukole bed space kati I'm like bed space ogimanyi ave ku mulimu afuma agende wabweru bakole bed space omwana bed space ogimanyi ayangambye tugende tukole si tugende oba tubeere mu bed space tugende tukole ki
bed space nemga okay bed space mupangisa room ne muteekamu obutanda ne mupangisaamu abantu olinawo sente mmeka ataina ade n'ekikumi mu kiyumba yamalayo wiiki emu n'abagamba saagala kukola nemugamba olinawo sente mmeka mukwano ze mugenda otandisa nga kapito nange omulimu nandiguyingidde ne tukola ffenna ate ndina ade n'ekikumi nenga kati mugenda ku bed space kukoleramu oba mmwe kukola bed space saakitegedde bulungi so nenga bakimubulidde tamanyi kola kitya nene yaguze idea yawulira bed space n'agigula ndowooza what comes with bed space ye kye yabayinga satana namubuuza biki bakugambye mugaso ki ogulimu but what comes with bed space abaana bano abali mu nnyumba and kanchogere straight to the camera abaana abali mu nnyumba bannamwe babalimba nnyo nakugamba jangu tukole omulimu maybe akugambye housekeeping naye nga takubuulidde omulimu ogwo guli luddawa takugambye nti confirmed oguyina nalyoka akugamba olaba tunakola housekeeping bagenda tuwa akakadde kamu kitundu tomubuuziza nti gwe ofuna mmeka maama gwe gwoguyina omulimu nagamba olaba tukanakola housekeeping tulina day off buli week tukola essaawa 8 buli week batuyisa bulungi twegulira buli kimu tukyakala Dubai Mall naliyo mukwano nkwegayiridde muganda wange woba wajja kukola n'ofuna chance n'oyita mu office tetuganye challenges mu nnyumba gye ziri nnyingi sigamba nti tetubimanyi tubirabye nze experience Rozet Jennina esinga ey'omwana ow'emyaka 2 agenze mu nnyumba lwaki nkyogerawo entyo Rozet nze ndabye ennyumba eziyisa abaana obubi to the extent no sizikoleramu naye Rozet omwana wo wagenda ewantu omwana wo kyayitamu kyoyitamu kyoyina okumanya omwana abeera mu nnyumba tasobola kusirika akubira buli kigenda mu maaso yes omwana buli kyayisemu omwana wali wajja n'omujja mu nnyumba n'atuula n'akaaba amaziga nagamba madamu Jackie onyambye olaba omukazi oyo saayagala kugamba ku ssimu yatukwasanga ne mu kituli kya ttooyi and you feel it ku mutima kubanga anyway wawaleeta mwana kukola wawa mwana chance kukola sente si kukwata mu ttooyi tubirabyeko experience gye tuyina tumanye kituufu n'ekitali kituufu ate abaana abo aveeyo n'akugamba omukazi yali ankwasa na mutoyo omwana n'avayo nga tasobola nakutambula tabadde talya n'omuzaamu yes n'omuliisa n'omubuuza kati tukoze tutya madamu noonya ennyumba endala oyo ye mwana omukozi oli ava mu nnyumba n'omugamba wange kyekikujja mu nnyumba emirimu mingi kati tunoonye endala madamu ennyumba bintamye nomubuza wakalaba mmeka egi just avuddeyo lwa nsonga ki emirimu mingi takyayagala kukola mu kiyumba naye ng'omwana avuddeyo nga bamulumya enjala akugamba nze najja kukola funira ekirala mukama atuyambe tufune kirungi so mukwano oba okimanyi wajja nga wajja kukola mirimu gyabweru teweryonoonera budde that's the truth bagenda kuwamba passport yo bajja kuteeramu absconde and this is reality nange mbikola sijja kugamba kintu kyesitakola tuziwamba tuteekamu ne absconde weweemamaaza so oba oli Uganda oli Dubai oli Abu Dhabi oliwa naye ng'omanyi nti wajja kukola mu kiyumba woba ofunye obuzibu yogera ne office yo ejja kutaasa kubanga ina guarantee ya myaka egi ne wonoogenda ku police bajja kugamba ddawa ku office kubanga ina guarantee ya myaka 2 ne woowulira nga toyagala kukola kiyumba beera mwana mugezigezi yanguire ensonga zino kolayo obusente bwo bw'okoze kubira office ogigambe ngenda basasula ze mwanteekamu nze mundeke ntambule okujjako ng'ali mu office alina kikyamu tewali ajja kigaana era ajja kugamba leeta zetwawa agent wo fotambula okole ki ogende zisasule wekitaba ekyo mukwano omuntu yenna nga tannakugamba nti ebweru bagaba emirimu nga tannakugamba nti ebweru afuna obukadde 10 soko mugambe mpa ku kasalale kitiyo ako kubanga wanene Dubai bwe tebakusasulira ku kaadi bakusasula na check office zonna weba cash ero ina wo signing nti wafunye eki salalewo abukusindikire nga buna olaba omusala gwafuna ate wakugamba oyina omulimu
yogerako ne HR wa company eyo akusindikire buli kimu ne visa bagikutereyo nga tonnava mu kiyumba cause it's possible obengo oli kushua basobola okukolera mall ne bagikuweereza ng'okyali ku visa ndala mall eyo n'ogiraga mukama kukolera kutandikira process ya visa. Yes. Gamba yakufunidde omulimu omugamba omanyi omulimu weeguli nti weeguli nze okola njagala. Onsabye sente mmeka aba kusabye sente oba takuzikusabye tewali buzibu. Mugambe ntayipingira kamoola ako. Molo e contract ya government. Nina kiru kyempiikinzeemu awo ekitegeeza abaana baneeno kuba mbadde nyina kyesaawula office n'agent badde sikyawula ekintu ekyo nga manyi nawe kenyini nyinza okuba ng'olyani badde sikyawula kinyinza okugamba naye kati ate abaana owulira nnyo nga bacomplaininga nnyo okusinga kuba agent kubanga waliwo bana batola abaana direct mu nyumba ekitegeeza nkizudde mu kyakabe bano abaana bakyasinza okuba nga bakola ki nga babonaabona kubanga tebayise mu ki mu office newafuna obuzibu tagenda kukola ki kalina gwaza era usually ne bakama be batukubira ne bagamba yo office for Uganda n'omugamba yes I have Uganda this one agent not picking call can you buy from me kubanga waliwo nabano abera waneeno nga alina omwana obanga kangeze nyiza kubanga ndi mu nyumba bakama bange ne bansima ne bagamba naye mukwano gwe yenna ali najja direct mwana ayingira so omwana wafuna ekizibu tewali jagenda kuwaba tewali amuvunanyizibwako mukama we muvunanyizibwabo first twewala kikirizibwa oba kiba kikoleddwa mu ngeri ya bumenyi bw'amateeka kumenya amateeka tekikirizibwa omuntu ng'oyo tekikirizibwa it is a must omwana alina kuyita mu office yeah it's a must omwana alina kuyita mu office okujjako nga mukama wo yasobola okugamba yakwejjira Uganda that is possible it is possible yes kikirizibwa omuntu yenna alina okugenda mu nsi n'ayita mu kampuni yaayo n'ajjayo omwana n'amwereetera ng'ayise mu kampuni yensi eyo for example omuntu n'ava wano nagenda mu JICC Uganda nasasulayo nagamba njagala mukozi naye mutwala Dubai kati tuba tuyina kuwandikira government ne tusaba nti omwana bamutwala Dubai naye abantu tebakikola so kati awo abamenye mateeka mu Uganda si wano kubanga nakugamba namujja Uganda truth is waba ina visa nga yagikola nga ina receipt ya ticketing oba omugamba ki but ali Uganda mukwano wewale nnyo okujja okutambuzibwa ba agent botetegerekeka yes waliwo ba agent abakolagana ne direct ne companies eno basabe company details ze bagenda okuleetamu egenda okutwala mu nyumba omanye company jengenda mu bagita batya ina license Dubai oba teina license right now tucha confusing ebintu bibiri Dubai UAE batandikawo Tadbear tuina Tadbear company ezimu zina shares ezimu tezikyakola so wetegereze nnyo company jogenda okuyitamu ina shares mu Tadbear oba teyinamu okay ekyo kyekisooka ekyokubiri mukwano gwange gwe ali mu nyumba nakugamba ekintu kimu oli waba akusubiza omulimu gwabweru asoka kuweereze mall ebeera contract ngenda gikulaga ojja gikuba ebifaananyi ogibalage ebeera contract gy'osayininga nga ogenda kukolera company si offer letter nange ku simu yange nsobola ogitayipinga so trust me agent asobola okutayipingira offer letter naye mall eina kubeera typed by government agency abagaba visa so akwe mall eyo eraga nti company gyogendamu kakasiddwa era nabo bakumanyiko then osabe cancellation ove mu nyumba ekirala gwe mukwane yagenda mu nyumba nga toyise mu office woba okayananga woddukanga mu nyumba ng'ennyumba ekwadde obuzibu kubanga nzibu agent w'omukubidde ebbanga eriwera tannakunyega woddukanga toddukiranga ku street wa Nyondo Media nga tonagenda Nyondo Media genda ku police we reporting ogambe bannange nze sina agent nvudde mu nyumba lwa nsonga west ne west ate beera open to going back to Uganda woba ddala ennyumba ebadde ekubonyabonya lwaki tebagenda ku Uganda tebagenda ku police bajja wa Nyondo kubanga bakimanyi ogenda ku police bakuwa option emu kudda Uganda
ate kye bataagala era wogenda ku Uganda n'ogamba ennyumba ebadde embonyabonya I'm not ready to stay njaga banzize ewaka bakubira mukama wo ne bamugamba omwana mugulire ticket tumuze Uganda era bakuzayo Uganda from there n'olyoka oyiye ekikola ki ekiddako naye bana bali ku street tebaagala genda Uganda bamuzizaayo bamublockinga n'amakatakoma no baba kuzizaayo ng'okyali mu makubo matuufu tebakublockinga you can come back anytime you want ng'omaze okwetereza ne lwaki baba blocking nti omwana adduka mu nyumba nasoka n'abeera ku street emyezi 5 jjukira omuloka ayangwa mangu n'amuwaabira nga case ya runaway kati bwe bakukwatirako ng'olina case ya runaway it is deportation deportation oba waddukanga mu kiyumba noonya ku JICC nga nsonga nze tojje wange ngooza mirimu mingi kubanga nja kuzzaayo mu kiyumba like seriously ewange jangu nga waliwo nsonga tumanye wokuyangira ng'etegeerekeka okay awo nomunaye kiba kirungi nnyo so gwe natulaba ng'oli ku Nyondo Media nga temunaaba nakubanga ate mubundabunda mukosa obuzina offices ekintu kyayogedde ekituufu nnyo kyembadde simanyi nange by the way kiri very important omwana okuyita mu office noba nga twese bwisi nani na agent naba nga kutola kubanga watenda kugenda complainingira wonna bye bizibu ebivaamu nga twena agenda kuyamba so no ensonga yo tulina okubeerayo nga tumanyi ekyokukola ekyokuzaako ne JICC abagambye nti gwe wenna omwana nga gy'oli eyo nga togenda tegamba nti tesagala kukola tesigenda kukola bwenti olina ensonga yo nga etegeerekeka ng'osobola okumugamba kubanga baba abantu nga nabo balina emitima egikola ki egirumirirwa nti obanga mulimu eggumba ng'ensonga etegeerekeka abeeko ne bwakuyambako okusinga ate okutaayayiza okukubo ate ntandika emize egitanyuma oba oli otandika n'okuwaayiriza ate nga byogera si biki si bituufu kubanga era abaana bangi beetaaga okujja okubanga bakola tuleme kubaatisa mu ngeri emu oba endala ate ng'obuli awo gwe muki gwe mukyamu ate kyengenda obagamba ekisembayo mukwano oba ova Uganda nze ngamanyi abaana bange bembeera nabo wava Uganda ng'essimu eyo tekukolera ssente otherwise weba ekukolera ssente wandisigaddeyo ki Uganda naye wavaayo Uganda ng'olaba tevaamu ssente ekimu ky'otunuulidde ku ssimu is communication to your family bw'oba otunuulidde communication to your family then why are you running away from a house just because tebakuwadde essimu kubeera nayo nze nina abaali bankuba ebiseera ebyo lw'amasimu nze abaana bange tebabeera n'amasimu ewaka tulina essimu emu mu accommodation ya supervisor international city njagala otukyali abaana bayisibwa batya by the way sunogera ku kintu ekyo abaana beevumanyoza accommodation zino eza offices abaana mubaliisa bubi abaana mbasuza ku ttaka wano webati tebana kyakwebikka olusi tebalya mubayisiza ddala bubi accommodation zo ziri zitya olina obudde leero oba toyina kuva wano kitwala bbanga ki kuba kiba kirungi nnyo okugera ku kintu netulaba ekituufu 30 minutes I believe 30 minutes tusobola okugendayo kati Nyondo bino njagala bigamba nga siri ku accommodation tewangambye nti ojja nti neetegese tugenda gendayo kituufu nnyo ekyo abaana baffe ku accommodation bayina ebitanda decars kwe basula kuliko emifaliso kuliko amasuuka agagenda wansi gebebikka ne blankets kituufu gye tugenda oba okkiriza sigenda kuba simu yonna 2 tuyina menu ku luggi weeruti ku luggi lwaffe olw'abaana kuliko ekipapula kinene weekiti kuliko menu eyo bye balina okulya buli lunaku akapapula akalala akaliwo kaliko MTN mobile money oba oyina ewaka asobola okusindikayo kasente kubanga office tetudetermininga mwana anaamalawo bbanga ki waliwo abamalayo 1 day 2 days 3 days 2 weeks ate omwana abeera ne byayagala okulya ng'omuntu so oba oyina akusindikira kasente e Uganda contact them bakusindikire kasente obeeko by'obeegulira no problem tuba pads yes ate kati ali takola oyagala azijjewa tubawa pads tubawa shavers tubawa sabuni wokunaaba tubawa colgate wokusenya amannyo company fulinamuwa ate tetubatunda bino okay saga kozesa lulimi lufu oba lubi lunatwa of course this is a business ngenda kufunamu naye nange nina okwesanga ekintu sobola okuteeka wenkutadde nga naawe oli happy gye nkutadde of course ekyokubiri
abaana nze mbajjako amasimu for reasons bwe babeera ku masimu ajja mu office nga waliwo amazeewo wiiki 3 oli najja mu office ng'aliwo gwe baakomezzaawo omanye ekibeera mu office fe tumaze wanene banga ddere nnyo bayiwa buyiyi balala do you know what is going to happen ono yakajja olunaku olwo ng'akuba Uganda alo bantadde mu kiwoofiisi abanayuganda bangi nnyo kankuba ebifaananyi kati jjukira abantu be tulina mu ofiisi era if you going with me ojja kulya kyembuuza abaana how many of you want to be shown in the camera kubanga Nyondo tulina abaana abatayagala abantu bamanyi nti akola na Bwakadaama nenga abukoze emyaka 7 emyaka 10 nenga abayuganda tebamanyi mulimu gwakola oba kitegeera so tulina abaana balina family zaabwe batayagala kwerabisa ebyo olinga akeera kumacha it's not only one time nakiraba several times nakuba bane ebifaananyi social media oba oliawo tuli bangi mukazi watunaga kati nze ate nesanze tya ku social media I know why I'm here. I signed to be here. Wacha tebanteeka ku social media noonyaki golooza abaana be bakuba mu accommodation oba mu deportation bonna baagala okweraba ku social media otherwise senga bonna tobawulira nze gundi ni mu deportation nze gundi ni mu waliwo abamanyi ennaku yaabwe n'abatagimanyi so for the security of others n'ensalawo amasimu tukakole ki tugalimiting era tugateekako amannya kati ne tufuna office phone eya accommodation oyagala kwogera nani mama wo save her number mami yogera bigasa mami je tuli bulungi oli otya naye akuddemu oli otya abaana bo yogerako nabo ne notes ku simu yo je tutasobola ku monitoringa non because twagala kwogera nabo kati this is where the problem comes oli akugamba tetuyina masimu ne yafunye essimu jateekako recording eyo tetuyina masimu otegedde ekintu ekyo twamuwadde chance y'essimu talk to your family but wakwata ku ssimu eyo n'afuna we yeekweka mu kiyigo kubanga ffe tetuliiyo and of course ababeera nabo bannaabwe mikwano gyabwe there are no more people like them I've just given you the reasons I've just given you one of the reasons yes oka Nyondo wetubeera awantu neosanga nga nkubye ekifaananyi nkitadde awantu will you be happy nedda so we just imagine gwotegeera nze sitegeera I'll take that picture of you that is one 2 ojja kera kumacha ng'omwana agabye location agigabidde boyfriend bamututte sina mutwala bamuuzeemu agabidde boyfriend jangu onsanga wano tuli wano ku accommodation agenda kujja boyfriend boy akonkoni nze kulaba gondi aba bagenze tubetaaga akamanya ate obuli abagenzako ne bagenze oluto lulu tubetaaga aba bagenze ng'ovudde ku ekyo ba agent bannaffe be nakugambyeko bagenda oli luddawa accommodation yawa nzije nkunone nina wano omulimu ate omwana bw'atuuka eri n'abonaabona agenda gamba JCC yansuulawo ekikazi ekyo tekirina magezi kisirusiru neno omubuuza like what did I do bayinanga amasimu so we decided like other offices netugabajjako nga mumaze okulaba repercussion we suffered oba oliawo mama w'omwana n'akukubira allo Jackie omwana wange nga tagenda tomumanyi jjukira hallo nze mama agunde omwana nga togenda yangambye waliwo yazze jjo n'agenda lwaki ye tomutunda simanyi omuwala and you like my dear I invested in this girl of yours so lwaki mba muwala lwaki obaotekane pressure ng'omanya akaseera akatuufu kati wobajjako amasimu n'obagamba sijja ba amasimu lwa nsonga ziti kubanga at least supervisor aba monitoringa aba agezaako okubaawo nagamba ayo message gy'oweereza si nnungi tereza message so omwana wabagadde esimu yebeerawo omwana wabeera yagalidde okubanga beerako ne famire ye tali mitingibwa nti nedda nedda saawa west oba olunaku oyogeramu olunaku lumu oyogeramu omulundi gumu seebeerawo ng'asobola okugikosa aba ekizibu kino anything nga basobola communicate era agamba supervisor kanjogereko n'abeewaffe kanjogereko n'abeewaffe ne bamuwa essimu n'ayogera nabo nekiggwa abeewaabwe bamuteerako message bamunoonya gundi oyina essimu lwakuba we limit it to 2 phone calls to 2 numbers why because muganda wange abamu tulina abantu
Tuina tata sekandi, tuinayo ne baby boo, tuinayo ne gundi ne mama ne jajja ne kojja ne senga. Kati wenakwata essimu y'omuntu ne nteekamu abantu 10 bangi. Abalala banayogera ddi. Jajja n'aba yakaweereza message mama n'agiweereza ne gundi n'aweereza jajja sekandi whereby abalala nabo baagala obudde. So we limited to 2 numbers per person. Yogera n'omuntu ali important yajja okubuulira abalala nti oli oli fine. And of course omwana ava ku accommodation omuntu we n'aweereza message bamugamba yagenze kukola takyaliwo mulinda ajja kufuna essimu ye oyogere naye. That's it. Ebintu byangu nnyo, you just have to understand it. Okay, tweyanziza nnyo mukwano bale nnyo baliri ddala n'entangaza gy'otangazizaamu. Kansubire nti omwana tagenda kujjamu hatred wabula ajjemu eky'omulamwa n'okuyiga kuba bigabyoge tebadde bibi tebadde bikyamu. Kase ogedde ekituufu. Tebagala twogera ebituufu. Tebagala amazima naye kase ekituufu okyogedde. So anoza katugendeko ate mu accommodation z'abantu kyalirako abaana tuva today wa mumale munsasule n'okubasasula obatambuzaako mu accommodation z'abaana. Twagala kupruvinga kubanga abaana baga basula wansi basuza bubi bintu bwebiti. Ffe tujja balaga abaana bwe basula. And I believe nti offices zonna abaana tebasula bubi. Ate waliwo n'ekintu ekirala kye tulina okumanya. Bano abantu beeno bambi ebitanda baakabiraba. Ensi z'abawala bwe zisinga Asian countries, most of Asian countries, wala n'Obufilipino bwe tulaba, obu China bwe tulaba, tebasula nnyo ku bitanda. So muyaya ajja kuwa gundi carpet ey'ekyoya pira kwene blanket. Abatakusiziza bubi ku ntegeera ye. Kituufu. Kuyiyo gwomanyi naye ku ntegeera ye abakufusuziza mu first class. So tuina munda mufenze ngamanya abaana ekintu kimu right ngenda kulaga gye basula naye njagamba nnyo abantu ekintu kimu kobe ng'ozze kukola bwa maid kobe ng'ozze kukola mulimu gwa mulala ne just know nga bw'oli nnyo ennyonyi okuva e Uganda this distance eyebeerawo kiba kitegeeza nti temufaanaganya bintu bingi. Bano balina customs zaabwe balina norms zaabwe balina beliefs zaabwe zetutayina waka. So be adaptive. Gezaako okwenyiga mu ekyo kye tukola ki. Jackie ndi Munnayuganda muno gwe Munnayuganda munaffe. Yes, ebyewaffe mbimanyi. Find me at home, I will treat you like a Ugandan. But here sigenda kutreatinga nga Munnayuganda muno simply because waliwo amateeka genino followinga. Waliwo embeera zaawo ze tulina okuadaptinga ffenna. Nze ndi Munnayuganda Uganda tusaba matooke. Wano sigenda kugulira matooke. Oba kitegeera wano sijja kugulira matooke just because ndi Munnayuganda muno. Yes, nsobola ogegulira naye sijja kugulira. Kati byebyo bizibu bye tulina nti we're not adaptive. Tetutegeera nti eno nsi ndala eri yali ndala eri waffe wano walala. Uganda omugenyi wa kukyalira akyala lwayagadde agwa bugwi n'omufumbira emmere n'alya. Wane Dubai tokyalira muntu just fafafa. You make a call ne oba okimanyi gyali ewaka. Otherwise oyinza omusanga teyafumbye. You make a call, you tell someone ngenda kujja kukyala. Nakwetegerekera. And that is how it is. Ebintu bikyuka. Uganda it's very quick kuba music ekyalo kyonna kiwulire wano mukubire mu bed space. Kituufu. Okay, tweyanziza nnyo ndowooza kati katugende ewaka. Tukyaleko ewaka. Accommodation. Sewaka. Kasubire waliyo ekyokulya. Tewakubye essimu. Teri kyakulya. Waliyo amazzi of course. Kale tugende. So we natulaba ali ku Nyondo Media. Katuka tugende kate ku JICC accommodations. Tusoka tukakasa abana bano bye boogera bituufu. Obazi bituufu nange. Nawo kakase. Shimanyi naye njaga nange kakase kubanga. Wono omala okizoola. Ngompa abalala. Kale ba. Okay, tusanyusa okulaba Rozet wano wewaffe wano wetutereka abaana baffe. Abaana tubagambe for safety tubaweereza gundi tubagambe bambale masks naye
abamu tojja balaba kufesa abamu bajja kwewaayo sigenda kubeerayo naawe babuuze buli kyoyagala bankuba amagi sokoleke kati gwe nawe obeera wano wenyini sobeera kumpi n'abaana bo mbeera wano nga tunakuyingira w'abaana ebyo lwaki tusoose ne tugendako eyo otulagaku oba kati tusooke w'abaana nsooke njogereko nabo katusooke mu fumbiro sigenda kutwala wange eno omutabani walika eno ye living room yaffe wetutera okubeera tutera okulaba kafirimu olwokafirimu kirabika bagamba kyekibakomyawo akafirimu ako so bajja ne balaba ku kafirimu tokinamu buzibu of course ate kibi eki bagenda gimala mu kala lino lyefumbiro omukyala Nakamate ali mu kutereezaamu papayiza waffe kano mmere yaabwe muceere gwabwe zino vazaabwe kamera yagala okulaba abaana bebakuba ejjiiko eno ejjiiko yenyininyini wekisoko olabe cream so zino zenva zaabwe nenkoko akole n'akajanja zino zibanga greens cabbages abatalya kati kankubuuze abaana bano eno gwofumbirawa gwe era fumbira ye liri separate wano nawe ofumbira waneno why not temwawula masepiki maswani biceezo na byonna amasowaani twawula kubanga munange era nga twakula weetutyo omukulu kyalirako abatusibalirako naye gonna tugapanga wamu of course ate twawula lwaki emmere gye balyako mutabani wange gyalyako gwe tusanze oli wali eri lwakuba nze munange nakula nina choices ezange n'enfumba eyange naye nga everything we share soniye fridge wano wetutereka ebyokulya byaffe ebyonooneka then simanyi oba wano kamera enejjayo wano wetutereka ebyokulya byaffe bitakola ki guno muceere ate era otusanze tuli out of stock nawano bino nenga bibeerawo nga bijjudde tuli out of stock twayavuwadde kati wano wetutera okutereka ate ebyokulya era ebirala macaroni sugar wuuyo wansi mulaba eno oba kamera asobola okubeera anti kati twagala nnyo okuprovinga ekintu gano masowaani gaffe ffenna ndowooza mugalaba tetuli banjawulo nnyo tulinga abantu abalala tulyanga abantu abalala wano tulinawo ebikopo byaffe magiraasi ago go sigakkiriza naye ebikopo byebimu giraasi nange embeera ne ku bagenyi olw'olumu mamange yangamba abaana abato tebanywera mu giraasi so okay bwekityo bwekiri so awabolodde emmere yaabwe yiiyo microwave weeri geseewo emmere yasobola ogibugumya ebyo byo actually ebintu byawaka wano eno omukyalo oyo saawa eno kale get out of the camera saawa eno ebintu byawaka yabidiringirako ebifaawo saagala kulimba nze nzija kuyomba buyombi ekiba kitateredde nzija kuyomba buyombi ye yadiringako noba omufunya ajja kwogerako naawe seno erumu y'abawala baffe we batyo basula ngenda kwegenderayo mbakuteeredde kalungako endowooza leka njira noonya ekyokulya nange mujye baleko mikwano ndi mu kifo kituufu oba mbuze omwe agambye nti obuze bannaye muli mutya obulamu bugamba ki mukama yeba gwe natulaba tuli ku JICC accommodation so sometimes wabeerawo ebintu biba bigenda mu maaso of course tubadde ne interview n'omukyala mugirabye Jackie so ate n'agamba kiba kisoboka okuze betumugambye tube nga tujja tulaba ku accommodation z'abaana we basola olw'ensonga nti nga bwe nabagambyemu waliwo omuntu omu yampa message nanga Rozet tuli eno kampani bagiyita JICC naye ate tubonaabona ekigenze waliwo ensonga nti tusula wansi ku kapeti tetulina byebikka alina ekirala tetulya so okugusa ekintu kino noba okakasa amazima nensalawo nebanga ate nkola ki havingako interview n'omukyala
natera nasalawo nakkiriza tujje tulaba abaana bakola ki we basula ekirungi kyabyo n'abaana we bali so bo bagenda kubanga ate bakakasa nga bekakasiza ddala naye nange wenkokonye nenyingira kyendabye nga mulimu ddeekazi zino kati kyesimanyi oba jjaki azitaddemu buteesa kubya amasimu naga baziteekemu simanyi emifaliso gino mwegiri n'ebyebika kati simanyi oba jjaki akubye essimu naga abanange muteekeyo emifaliso n'obuki n'obutanda so n'olw'ensonga eyo katandike wano n'omukyala gye baleko maama obulamu bugamba ki bulungi fazegwe kakati obutanda buneeno wano mazewo bbanga ki ekyamazima sijja kulimba nga njogera mazima guno omwezi tetuli mu gwa January wano najjawo mu gwa Kubiri naye nensooka nengenda nenkola nebigaana nenkomawo wano naye okuva lwe najja wano embeera gye nasangawo ne bwenkomyewo era kati gye nkoze eki obutanda buno wabulekawo mu kujja wano obutanda bwe nasangawo bwali bwa kala ya bbulaaka nenga bwaliwo obutanda nenga bwaliwo nze bukyanga nzija wano nkugambye namala mazeewo ebbanga eriwera kati omwaka nga jjaki mmulaba naye okuva lwe najja sijja kulimba seewayiriza seerungiya natuukira katanda era keekano wano eno era wano we nasookera wano era bwe nagenda okukola bwe nakomawo era nsula wano sisulangako ku kapeti sisulangako ku mukeeka kale ndowooza batulaba mwewuliridde kakati omukyala nga bwatugambye mukiwulidde kyatugambye kati ekyendya sigenda kukibuuza ye kubanga omwana yagambye nekikusooka tubonaabona ffe bwe tulaba wane tetukola ki tetulya so omukwano gwo bwotubulira ku byendya waneeno mulya oba temulya mukwano tulya emmere mulya emmere mulya mmere ki naki muceere ne kawo kawunga olumu tulya ku nkoko okulya endya yebadde simbi tebadde mbi kitegeeza abagamba nti temuli abakola kibalimba bulimbi bawaayiriza okulya ko tuliira ddala muliira ddala okay banaye mujje baleko mwena mikwano simanyi naye nga ndooza tekijja kwetaagisa ate nnyo ndowooza kubuuza bonna kuba kati kiriba kibadde kimala bumazi kuba singa abadde nga yakamala wiiki ng'emu wandigambye oba owaayi abakyogera nti abaana basula wansi oba oliawo mu wiiki ng'emu bahaddewo buki obutanda n'emifaliso naye wabanga ate ye ntuse ku muntu mutuufu wabanga agamba nti abaddewo oba alabye eno gundi JICC camp accommodation wabanga agirabye ebbanga eryo lyonna ng'obutanda bubadde mu kitegeeza tebabutaddemu lunaku lwaddi lwaggulu